You are watching Pemu TV Buri Hamwe. Kubera yo ati mwe bale kwagala Piero yo mwe bale kwagala Jeno Muhoozi Kainerugaba era ya president wa Fadako wa the Republic of Uganda tumwagala nnyo era jali yonna batugambye ali mukuba atuka naye aino chimanya ati banayuganda bamwagala nnyo kukiri wano Cold Kampala nakiraba Masaka yokka sikiraba wako walala wonna n'olwekyo babanga ali mukuba akimanye nti n'abantu bamwagadde nnyo Cold Kampala era tumulindiridde n'essanyu. Kakati abavubuka njagala bagamba kintu kimu mbeera nti bagamba buli kaseera nti balina okwagala nnyo government naddala ebeera mu buyinza. Kiba kibi nnyo omuvubuka n'ovaayo nayo okulwanisa gavumenti eri mu buyinza. Lwaki? Gavumenti omulimu gwayo kubeera ng'eteekateekera abantu baayo. Omulimu gwa government kubeera nga solving people's problems. Kakati gwe bonna jalwa ndiko jirwanyisa kitegeeza ebizibu byo tebijja kukolwako. Ekirala enteekateeka government zeetaddewo babeere nga bazenyigiramu bave mu bwavu. Abavubuka bangi bali eyo ababeera bagenda simanyi mu ghetto youth camps bogeera wi government si kye twetaaga ekyo tekijja kubeera nga kitereeza Uganda. Balina kuvaayo begatte wamu ne government begatte wamu n'abakulembeze babeere nga bakola ki batereeza embeera yaabwe embi gye balina nga bayita mu nkola ya gavumenti gye bateereddewo okubeera abeekulaakulanya n'olwekyo gwe mulanga gwe nkubira abavubuka ssebo. Bintu bingi nnyo bye tulina. Uganda is a blessed country. Tulina tourism sector is among the sectors is booming worldwide. Tulabanga projection ya World Tourism Council eraga nti egenda kola between 12 to 17 trillion US dollars omwaka emyaka egijja maaso. So kati fenga Uganda nafa abavubuka, how are we going to tap on the 12 trillions or the 13 trillion US dollars okubera nga tufuna mu byobulambuzi? Osobola tusobola okubera tukozesa opportunities eri ettaka Katonda lye yatuwa ne twekulaakulanya ng'abavubuka oba nga bannayuganda. Tusobola okukozesa ebintu nga Lake Victoria, tusobola okukozesa ebintu nga River Nile okulaba nga twekulaakulanya. River Nile Egypt efuna $5 million buli mwaka okuva ku River Nile. Ffe abavubuka tukozeewo ki okulaba nga naffe tuyambako President Museveni tulese ideas tuzimuguzizza tubeere nga tuimpuruvinga ku byobulambuzi tufunemu ssente nga Egypt bw'ekola. Lake Victoria amazzi gaffe gali fresh nnyo solo gatuna tufunamu ssente. Omuvubuka okozeewo ki okugenda okusikiriza abambusi ga nsimbi ne bajja ne babeera abakola ki bagula amazzi gaffe aga Lake Victoria oba nga tuzimba resorts ne zeetoola Lake Victoria obanga okozesa kayika k'ettaka k'olina akamu n'olima emmwanyi n'obeera nga wejja mu bwavu okitegera okusinga okubeera nga tulwanisa gavumenti. Bring ideas to the leaders, yambako abakulembeze babuulire nabo bye batamanyi kuba nabo bye batamanyi bingi nnyo babiyige then tubeere nga tutambulira wamu ng'eggwanga n'okwerwana tekuliiyo. N'olwekyo abavubuka mbakubiriza mubeere nga muvaayo musapootinga projects za gavumenti mubeere nga mubeera mu gavumenti bye mumanyi mubireete on board babitunulemu abakulembeze Uganda ebeere ng'ekola ki ng'esobola okutambula obulungi. Ekirala mbadde ndaba obutambi recently.
Engineer Sam Kajojo, allez, n'est-ce pas?
chairman LC5 Kanungu district kandi coordinator abwa PLU abwa Kigezi nashemererwe rizoba kugira ngo nabasa kubaha amukoro wetu kwa PLU turi kutongoza emezano yemenyeto yitu kandi ikintu kimwe omubintu ebitwaganiraho nka member wa National Executive Committee abwa PLU okutwine ku mobilizing emenyeto yitu tukabasa kwikana nayo tukaja activities zo kubasa ku improving emyoga yabo kandi nangwa tukuza kuma hame pira kushabati na talents zindi zona tuli interested kwa ngutwazi imusia ezas all sports talents ezo kwiruka ezebikonde amene myoga yona eri kubasa kwera aba youth bit kugira ngo bagume bali vibrant kandi abamwe bakakozese ejo myoga talents zabo ninga ebimwe biruhanga yabateiremo okubasa kubona okubaye bisaho nkemenyeto Never mind, they're not so much.